Kale abalungi abatulaba thank you so much tukyaline ndino omukulu Jajja Ragadi bwoba oli ku channel eno subscribe clicking a notification yeyo so that you keep seeing messages coming and of course you comment sanyisa okulaba Jajja Ragadi Kyakabinyo Rasta ogamba otya Jajja standard obululu bukuuba si nnyo naye ng'era ntambulamu mpitayitamu mpolampola. What better is in this time that failed us last time? I think last time nali sina bingi byenkoledde bantu. Nali najja kwesimbawo ng'abantu beebuuza bagatta music politics nga tebitegerekeka. Naye this time around nagezako kulaba nti ng'omukulembeze waliwo difference between omukulembeze n'omufuzi. Kati nagamba kanfune engeri gyenyamba abantu. Mbadde nyamba ba youth bana bakola engatto mu Makindye tulamu 2,000. Mbadde nyamba aba bouncer mu abawulirako balinga 4,000 Uganda yonna. Ne twafune we balimira nagezako ku solicitinga nenfuna we balimira ne tufune ne million 10 eza sako yaabwe so nabo batambula. Mbadde ngezako kuyamba aba boda tuwezeza boda mu division 5 boda 37,000 tuzijja mu Post Bank, Equity Bank n'abana ababajaji batuyamba ka boxer n'aba UG boss. Why are you so much interested in coming? Chichi Darecho, what are you trying to prove? Chicho yagala okuchusa obo kakasa being a mayor for this country. Being a mayor for this country ebintu bingi bitateredde mu Kampala. Ate problem eri Kampala teri walala. Botunula Kampala nga bweri olaba abantu babonyabonya abatembeyi. Omutembe bamujjako fine ya mitwalo 6. Mu State Council Court. Emitwalo 6 olina okutunda ebibbo bya Bogoya bimmeko kweza emitwalo 6. Kakati olina okusasira abantu abo n'oyegamba n'omuntu ateekawo amateeka ago ateeka okuba nga yeerowooza. Ekyokubiri tunula embeera y'abavubuka. Kampala esingamu abavubuka mu nsi mu Uganda yonna. Abavubuka bonna bali wano kuba wali ku buli mulimu. Abavubuka teri abafuddeko nnyo. Is it your role or it's entire country role ya gwanga? Aren't you trying toli ku exposing apate yonti tekoze chimaleni bavubuka? No, this is the metropolitan. Njagala nkugamba exposing apate yange. Njagala ku exposing abakulembeza abaliwo. Abakulembera Kampala yonna yonna olwaliro si bapate yange. Abadde okimanyi? Pate yange tenawo akule kati kino kanjogere ku kamera mu kirabe bulungi. Pate ya NRM telina mukulembeza okuva ku road mayor okuva ku MP. MP wa Makindye yani West Sewanyana wa East wa NRM MP wa Makindye eyokubiri si wa NRM si ya Kasozi wa kibiina ki si wa NRM Lord Mayor wa kibiina ki DP Owekawempe esooka wa kibiina ki Katalim People Power. Byenkubuuza njagala ng'obiddamu bulungi. Wa Kampala Central wawa? Kampala Central. Kampala Central wamwe. Njagala oyogera ebintu bino ng'obitegeeza. Kakati kyenkugambye njagala okitegeere. Bw'obanga olina problem e Kawempe, olina problem e Makindye, olina problem mu Central, olina problem e Rubaga. Njagala nsebye Katonda alokole abantu bano abagamba nti problem eriwa. Problem eriwa bukulembeze. Bongamba nti ogobya omutembeyi nga tomuyiriza katale wagenda nga gwe mukulembeze. Anti ngwaba MP awutogere kuba MP katudde kuba mayor. Ba mayor tulawo Sserunjogi Kampala Central. Wa kibiina ki? Si wa NRM. Oyogedde kibiina kyange. Nze njagala kwogera obulumi. Nze nina obulumi obukabya n'amaziga. Nze mbadde mu makomera ageerozira ngenda okulabako ku bantu abasibe. Nze nagezako ku soliciting okulaba nti bata aba taxi. Njagala nkubulira aba taxi babakwata ne bamukwata okuparking obubi. Nenga obukulembeze bwa Kampala tebutaddeewo demarcation walina ku parkinga. Ne bamutwala bad parking. Njagala kunnyonnyola. Ne mbadde nkyali kuba meya. Tugende ku meya we Makindye. Meya we Nakimbe wa CDP. Wa kibiina ki? DP. Wa kibiina ki? DP. Oyombesa NRM. Bwaba nga aliwo obuzibu e Makindye. Owulira? Nenyoyo akulemberayo. Bano ba mayor because the same thing chengenda kwamba the same thing you're going to face. Bano ba mayor they claim
balina obusobozi obwandikoledde abantu but the root cause goes back. The party, the boss in charge, ta empowering the institutions kola, ta empowering the Jackster. Wali uliddeko nga basoma budget ya KCCA. Omanyi sente zefulumya omwaka. Mpitirivu. Kubuuliza nti omanyi sente zefulumya omwaka. I want njagala tubeere nga tukaayana bye tumanyi. Kankugambe njagala tukaayane ng'ebintu. Oŋŋambe nti pate yange yeremeseze ekibuga Kampala. Nenkugamba nti abakulira Kampala be baani. Tuboogerako. Bwe tuboogeddeko oyinza okunenya kati kankugambe bw'obeera n'emmotoka nota engine oyinza okunenya emipiira. Ate oba onenyiza ki emipiira. Kakati root cause ogivuddeko. The problem begins with your leader. Bw'olonda bw'olonda leader agamba nze sisobola kwogera na President Museveni tekikafuwe. Already problem agikkiriza nti agirese ku kyalo kyammwe. Kuba bwena kwata Jackster ate yandibadde ayogera ne President Museveni amugamba nti munaye bakutte Jackster wange ate jagamba ze nagamba oyesogera naye. Already okreatinze kiringa nga bw'ogamba nti okutte pipe y'amafuta otaddewo ne pipe y'amazzi obigase. Point yangu gitegeera njagala abantu bagambe nti kale President Museveni tujja mulonda ne ba MP be tetujja balonda. Bwe tuba nga twagala okugamba nti Parliament egenda okukola ekituufu londa ba MP bo olonde ba kansala abo olonde ba meya bo nga bonna bali with you in tandem buli kimu kitambula bulungi. Ne bw'oŋŋamba nti oyagala diiru ogiretemu omuyindi ogigatemu omu China ogitekemu omuzungu bajja kutuuka nga tebategeera olulimi lwe boogera. Kakati problem ya Uganda eri very simple. Nze nkubuuzizza nti problem ya Uganda eva Kampala. Traffic oyo gwolaba tava ku mmotoka nnyingi kati baboda tebatambula essaawa eno ne waliwo traffic. Lwaki traffic waali? Poor planning. Not poor planning. Ekisookera ddala mindset kyekisooka. Ekyokubiri butakkiriza kyoba oyogedde bw'oleeta ekintu kyonna ekiyinza okugyawo traffic mu Kampala ng'abantu bagamba nti tolina magezi oyagala tulwanyisa. Kakati bw'ogamba nti abatembeeyi babonaabona tewali abatetenkanyiriza sente z'obutale zifuluma. Wandigambye nti abatembeeyi bano tewakola obutale bwa Mubuulo ziri division 5 ti ku Mande abatembeeyi bonna bagala okutembeeya mugende e Kawempe. Ku Tuesday abatembeeyi bonna bagala okutembeeya mugende e Makindi. Kitegeeza n'omuntu tajja kuvuga mmotoka kuva Kampala ajja sigala wa mu area eyo kuba byagala okugula bijja. But now our problem is very simple. Waliwo mu Uganda ekintu kye bayita lip service okusinga practical. Abantu boogera nnyo okusinga bye bakola. Nze nkubuuzizza bameeya bonna bava mu bibiina ki bwetutandikidde ne nkugamba nti ba Lord Mayor bavudde mu kibiina ki bakansala boolina bava mu bibiina ki bw'omala ombulira ekizibu kya Kampala. Kakati bw'otuuka mu bibuga nga Mbarara bw'otuuka mu bibuga nga Jinja omanyi lwaki byakula mu ngeri ndala bw'otuuka okimanyi actually njagala kwogera ku kibuga nga Jinja bw'otuuka ejjinja olwaleero Jinja kyakulaakulana. Why do people say Jinja is underdeveloped? Yandibadde so developed. Mu ndowooza y'abantu. Okusinga bwefaanana. Mu ndowooza y'abantu. Mbadde njagala ogende ng'okola research. Jinja na population ki? Bw'obeera ng'olina population ennene oteeka okuba okulaakulana. Kubanga abantu abangi kitegeeza consumption. Consumption kitegeeza. Bwe tuba nga tuli bangi tujja kukosa amasannyalaze mangi. Uganda efuna revenue. Tujja kukosa amazzi mangi. Gyefuna sente. Kakati bw'ofuna ebibuga ebirimu abantu abatono kiteeka okuba nti waliwo ekitaliiyo. Either services mbi, either enguudo mbi, ti abantu batya era kyobola nti abantu bagamba njagala kunoonya nnyumba ya kupangisa. Golooza laki abantu babeera nnyo Najjeera ne babeera nnyo e Makindye. Services gye ziri zimala. Gye bagala babifuna. Kakati waliwo ate abantu abalala gye babeera waliwo ekyalo kye batera okuvuma nnyo ku nnaku Nansana. Nedda gw'oyogera bw'otyo. Kati nze services gye nzitwala kuba gye mbamanya nti abantu bangi baddeyo eyo nayo obayambe okudepopulatinga Kampala bagende eri. Nze nga bwe nfuuka Lord Mayor kintu kyangu nnyo nfuna ssente okuva mu World Bank n'enzimba arcade nga ziri Wakiso. Toziteeka mu Kampala. Kati kiki ekindeeta e Kampala nga byenjagala okugula biri Wakiso. Point yangu gitegedde. So Jaja Ragadi, of course, those are some of the statements mu manifesto yo. It is a long manifesto kyemanyi. Kakati nenga wali otegeddewo enkugambye ntegedde oyogere ku kibiina kyange tonenye ekibiina kyange
abantu balina obuzibu bwabwe mu taxi awo balina obuzibu mu boda balina obuzibu mu arcade naye abakulembeze babwe bebaani. Let us be clear. Ate tubeera partisan tubeere nga twagala ensi bwe kiri. So kakati first of all musically katono nnyo okujjayo you know Bobi Wine nakulabye you have waliwo statements wakoze nogamba abantu Bobi Wine tayambye bantu sakoze statement mbi anti kati era kati ate gukola statement mbi the Bobi Wine blood wange what happened Bobi Wine cowboy wange twade ku program nga babuuza lwaki abayimbi bagenze mu politics nembagamba kyangu nnyo industry yafa eya music kati abayimbi bavuddeyo bakole owulira gye babadde bakolera tebakyali sente kati bazze kubanga oli akimanya Kato yakola campaign ye nabagaba nange mundeke ndiyeko Kato yali mutufu okwogera ekigambo kyayogera naye abantu tebakitegeera Kato nze nali nkozeko shone Kato nga tusponsoringa kulaba nti siyeta ye tebagitwala siyeta ye yagwa ne bagitwala buli kimu ne bakiwamba kupa siyeta nze nakola kivulu ne Kato tufune sente asobole okweddaabulula kakati Kato natuuka nga anti amukyaye abantu bamwagala nitubasobola musasula nagamba kange ne mu politics bwe nayogedde neŋŋamba nti naye ate twali tusuubira nti abayimbi bonna abayingira mu parliament nemmenya amanya neŋŋamba Judith Babiri ayingira mu parliament Samatimba yayingira mu parliament Kato Lumama yayingira mu parliament Bobi Wine yayingira mu parliament saalabawo muntu n'omu ya tablinga lupapula lwa copyright nimbe Jackson njagala oyogere ng'oswaza kamera eyo tewali naye bwe nakyogedde sakyogedde mu context mbi ate saagala muntu aveeri agambe nti ate oyagala kuyomba na Bobi Wine ate saagala kuyomba na Bobi Wine nze njagala kwogera kigenda kuyamba nsi nze nabuze kintu ti waliwo olupapula lwonna abayimbi bannaffe lwe bataddeyo nze Bobi Wine cowboy wange okiwulira naye ate njagala nnyo njogera ekintu ekigenda otuyamba so ekigenda otwonoona nti bwe nzijja okubuuza nti okay we are all fighting to survive nagamba nti kyatta music industry okimanyi obadde okimanyi sikimanyi baleeta CD mu 2005 CD nga abantu balikodinga data tebakyalikodinga CD eno audio ateekako nnyimba mu 2006 ne baleeta flash ez'essente ntono flash emu ng'eriko ennyimba kanaana kati ng'oli agamba naye ekipya kuba byonna byolina mbirina kati ng'otajja kuwungula kati olwo ne batta bakasiwukira bagulanga alubamu ya Jackstar kati bwe baafa owulira ne baleeta nti olina kuyimba show bwe tutandika okuyimba show twakolanga ebivulu yaffe ku rugby ku katikati ku africana nga ffe twesasulira ne tuleeta bapromota be bajja nga promota atakukkiriza Jackstar wetegekera ekivulu kyo nga kitegeeza bw'obanga bapromota okkiriza okukola nabo balina kuwaako akatono kana akatono ke bakuwaako n'ogenda okulaba nga ati wafiira bwereere n'ogamba kiri sijja kuyimba olaba Maddox ng'agamba nina ati wange ne tebasaagala bansumbuwa it is because amanyi bw'alina okufuna sente atali frustrated kati ne babeera nga bagamba abayimbi ne batulanzaga naye naffe omanyi tusobola okuyingira parliament naffe ne tukulira amendments zaffe kubanga eno constitution ebeera tabled ate osobola ogikyusa by people abayimbi bano bagenda okulaba ngeri tebakyafunayo buli omu n'agamba kaŋŋende we bafunira kubanga ofuuse popular Jackstar tewali esimbyewo nakawa nga tebakumanyi bwa tebakumanyi tofuna kalulu so ne tugenda mu politics of populism so if I'm popular nga nesimbawo nga abantu bannona Bobi Wine okuyingira mu parliament as you say industry yali efudde I feel yali atuse ku climate he had it all kyenkugamba omanyi lwaki studio lwakeera kumakya okukola si yenanyini luguudo olumu Kampala road lwaki akeera kumakya kunoonya sente akati nno waliwo kye bayita elasticity and inelasticity kati waliwo wotuuka ng'okyanaanuuka ne waliwo wotuuka ng'okomye n'ogamba ne kanyambe abatannaba kujja nti Bobi Wine bw'ali akola ebivulu yali akola ekivulu kye ekyebusaabala n'akola nekya Easter ekya end of year Easter ebivulu ebyo biba bimumala bibiri waba bikoze bulungi n'afuna abantu pointi yangu gitegedde naye agenda okulaba naye ate bwetaagisayo n'abaana abalala ababanjo nabo baveeyo ne bagundi baveeyo alagati naye omanyi kino ekintu kino okukyuka teze neyakikola nti pointi yangu gitegedde bulungi nti olwaleero bwe nkubalira njagala ntudde mu kubala kati omanyi nze ndi economist zibeera wiiki mmeka Saturday mmeka mu mwaka Saturday mmeka mu mwaka ziba tofaayo 4 times 12 tugamba 5 mu 2 Saturday
bwe manfuna million 5 buli Saturday manfuna obuwumbi 2 ne million 6 okibula 2.6 sitega kugenda mu politics ne bwe mankimanyi nti wali Saturdays ezo ngamba wa erinnya lyange sijja doonoona nga abantu bamanyi teri kintu kibi Jackster kumanya ng'otambulira ku border bwe baba bamanyi nga akankozesa akakisa kano ngende mu parliament bampe million 4 naye million 4 is rubbish ku muntu ayimba ne bamuwagira bw'ogenda bugenzi n'ogamba nti ngenza kuyimba Mityana n'ofuna 12 n'oddamu n'oyimba e Masaka n'ofuna 14 million 4 oba ozisonjodde mu no time point ogitegeera kati nze anti navayo ne ngamba lwaki tetutereeza industry kuba omuntu omu Chameleone bw'akola show Bobi Wine oba Ragade wa Bebe Cool oba Juliana bw'akola show omuntu omu ba beneficiaries babeera nga 6 baba bangi asiika chapati asiika obummonde n'omulimi alimu obummonde ayalese eŋŋano wa tiketi timba ebipande security babouncer bano ba DJ bano bakaleero tuba MC kati bonna bagaininga okwo. That is how the economy runs. Ne economy wogitto otya nti bw'obanga osse ati oyo n'ogamba nti nze promota gundi nze aleeta bano Jackster ajja kufuna emitwalo aga namudde akafuna emitwalo aga ye promota afuna million 10 atandika ate promoter akwagala oyimba olina tune bonna nze abayimbi abato njagala babulirira gwe Johnny Black gwe Shiba bakwetaaga olina tune kati tune obanga togirina promoter akuyitako buyisi nga nkuba n'anoonya omulala n'agamba waayi omusajja ono alabika voko tekyafuluma bulungi kati kyeŋŋamba nti why the industry is dying mulimu ebiku mulimu ebiyenje byonna nga tosobola bifuuyira lumu olina kwetereeza n'ogamba I have seen where the problem lies. Njagala kugambe komanya abantu bameka bagenda okwesimbawo nga bayimbi bangi bameka nti gwe ngamba nti bameka nkubulire Chameleone mwali Bobi Wine is coming ani ono ayimbanga Chameleone naye Dr. Bitone Victor Kamenyo Khalifa Ganaga Hildaman Ronald Mayinja kakati bobeera nga oli awo singa tumala akalulu industry egenda kuddawo ate bavuddemu njagala nkubulire singa tumala akalulu industry egenda kuddawo kiri tuwe bwe bawangula tebajja kuddamu kuyimba bwe bawangula buli omu agenda kuba mu parliament Judith Babirye bwe yawangula raga ya musuleri njagala otegere point yange njagala kwegamba njagala ngambe nti kale we are making a mistake or we are making a good thing okiwulira kinavamba nengamba naye lwaki industry eno tebagitereza butereza bagitekemu sente abantu badde ku bye baali bakola so kyogamba buli muyimbi azze anoonya bail out kyenjagala okugamba kati Jackster wali otegeseeko n'ekivulu nakukolerako wasembadde okutegeka ekivulu ndudde jajja kati Jackster gotala nti waliwo problemu naye kakati Jackster bwe yagala okutegeka ekivulu nga babitekisa kubako ekivulu awo bwe yagala okwekisa boti nga bajja kubako ekivulu bwe yagala okwekisa boti nga balama kubako ekivulu kitegeeza nti gwe olina kugoberera ye ate ye yalina okusalirawo kyalina okuwa naye ate gwe omanyi sente zewafunanga nga wetegekedde point ogitegeera so when there is conflict of interest there is a problem and this problem bwe manje ogera saagala ogambe nti nze nzigye ebisi okulwanyisa cowboy wo oyo cowboy wange point ogitegedde nti cowboy wo nina omugamba amazima nti omanyi twogera amazima kubuziza Jackster nti wasembadde okulanga ekivulu kyo angazi kakati batukimanyi nti waliwo problem somewhere kiringanga olaba obafunye diarrhea si kirungi kutambula mu areas otomanyi olina okumanya nti wano waliwo akayu toilet buli awo okitegeera kati if we know the problem let us get closer to each other and say this is how we are going to fight so bwe nakyogeddeko nti abayimbi bonna abaagenda mu parliament tebatebolinze etteeka lya copyright nabadde nkyogera kati ng'omusezi agula essowaani nze ndi musajja muganda ebigambo byange sibiruma in parliament it is a game of numbers si bwe kiri nti bw'otebolinga an issue ogenda kwetaaga abagimirira so why don't you upload the fact nti kati tulina abangi abagenda mu parliament bwe tunaayimiriza eppeeka muwepa because Ragadi is there, Jackster is there, Bobi Wine is there, Butcherman is there, where tuli fena tujja wanika njagala olire point yange era liyitewo
bagamba mu Luganda amamesa amangi tegakola ki sivuma nno zinjogera nze ntajja Muganda wano amamesa amangi tegakola ki egesimira bunya mu Luzungu bagamba too many cooks spoil the broth. let me tell you you just need to be one person who can say I have seen the problem we can do something better ekituyinza okuyamba mu industry kyetuyinza okuyamba mu Uganda let me tell you gwe Jackstorm sente zikuvaamu ng'omaze okukola ekivulu z'abantu 5 abafunako asika capata ddeeka nga gamanze ntunze ngano yange neggwawo naga mwana Jackstorm yongera otegeka. That is the economy. Bwe tunagamba abantu nga tubaliimye tugenda bawa obugagga ogenda buba wotya obugagga tugenda buba nga tukoseza emitwe gyaffe nga bwogamba nti njagala kuyiiya natuyiye ffenna. Ragadi, what is that problem that is affecting the industry that you cannot that you cannot explain to Salim Saleh, that you can, because you've met the president, you've met Salim Saleh. Yes. Why do you think it necessary so okubera meyo kutereza Salim Saleh chaliwo Museveni chaliwo kanti kunnyonnyole ze bembera road mayor wa Kampala njagala kikunnyonnyolo kitegere bulungi bembera road mayor wa Kampala nkola kibaita policy tewali muntu akola grand launch nagikolera Luweero launch etandikira Kampala ku Africana bala munakuwayo ennyongeza point yange giwulira bulungi kati nteekawo etteeka nti buli alina ekizimbe mu Kampala nga kigenda kola launch eyamba muyimbi tolina kusuka ssente zino already mbanyamba industry 1 2 metropolitan area abantu bebakolera ssente bakubya omukyalo balimirayo bulimizi wano wewali diiru zonna tewali branch ya banka nene main branch ng'eri ggulu biri wano. Kakati bw'omala okwagala okutereza economy banka eyo n'ogitereeza ng'ogitereeza wano toyinza kuŋŋamba tugenda kuva mu covid nga nze nga batrading license tewali muntu addamu kutunda music wa muntu nga tasasudde license ya kutunda music. Bw'obinnyonnyola Salim Saleh tabiwuliriza. That is where my problem is. Salim Saleh akugamba bw'ogamba president tabiwuliriza. Anti akugamba bw'ati I would talk very good sense but Lukwago refused to talk to me. Point yange giwulire bulungi Lukwago yagamba Museveni sogera naye njagala owulire kyenkugamba nti ekintu kino kirimu kibaita technocrats nti gwe ne bw'oba olina amagezi mangi agayinza okukyusa Kampala naye nga sigootuza kanso eyo. So someone deliberately agaana okukola what is right because oli aganya okwogera naye. Oyagala okuwulira ebigambo byenjogera atulaba wakati akitegedde kyeŋŋamba. Kati ekitegeeza Jajja Ragadi katononyo ekitegeeza General Salim, because njagala kitegere bulungi General Salim Saleh, President Yoweri Kaguta, they know they can help this industry but because Lukwago antagonizes with them tebajja muwuliriza nebwana babulire ekituufu. Kyenjagadde okugamba oba nkyogera mu lulimi abantu lwe bategeera okuwulira. Bwe natuula n'ennyomba olunaku lwe baleeta Diamond Platinum okuyimbira ku Carnival ya Kampala abantu balowooza nti ndi mulalu nabagamba nti mwagala okuyamba bannayuganda lwaki temutuwa chance naffe tuyimbe ku Carnival yaffe mulese Diamond Platinum we Tanzania nga tetulina abaana abasobola okukuba embuutu abantu ne basanyuka omanyi kye baŋŋamba ddayo mu KCCA wali olukiiko olutuula ne basalawo ekyokukolebwa. Bwe ntuula ku makya ne ŋŋamba nti abantu bakoze oluguudo njagala kugamba Mwai Museveni si yakola oluguudo ye president bani abakola oluguudo KCCA yekola oluguudo tutandise okugenda w'oyagala bwe bakola oluguudo oluyita ku Acacia Mall owali club owulira buli club gyola ku Acacia Mall ena parking ya motoka ezi bakoze oluguudo nga lulimu ekyuma nga lugenda kuyita ku side eno luyite ne ku side eno nga tosobola kupakinga motoka wabweru. Club zenjogerako gimanyi gye bayita Fame, club gyenjogerako gimanyi gye bayita Bubbles, club gyenjogerako yango gimanyi gye bayita Big Mikes, club gyenjogerako gimanyi gye bayita DNA, omanyi Atmosphere, omanyi Wave, zonna tezirina parking. Naye ezo club zi-employing abantu okusuka 3,000. Bwe tuva mu COVID nga bakyakola oluguudo olwo tebalina mulimu abantu 1,000. Bw'amanga njogera byenjogera nga nnimba kale Katonda ankuba ntwale. Naye Mwai Museveni yene bwakimanya nti that means that club tagenda mu club awa KCCA okuva ku engineer okuva ku agenda okukola oluguudo bonna bakimanyi kye bagenda okukola ti oluguudo bagenda lukola bati nga Casablanca tenawo parkinga
kitegeeza genda kuggalawo ani anapaakinga mu luguudo makati. Pointi yange gitegedde bulungi. Bw'oŋŋamba nti oyagala kukola walkway ani agiyiya si KCCA bani ababeerayo. Tewaliyo order from above. You cannot, let me tell you my friend. Waliwo akagambako order from above nga KCCA ina order from above to do something. Kakati oba oyagalanga okukakasa nti ebintu tebirimu order from above, genda awa NBS akuwa akazindaalo ojja okwogerereko ku BBS olaba obuyinza okuwangalawo olunaku olumu. You cannot do what is not yours. Kyobola nti ministry zibeera na line ministries zebirina okukola. Minister of Works tayinza kuyingira ate mu bintu bya NEMA. Point ogitegedde. Kakati nze nakubuuza abakulembeze kyababeerayo ne decision kize bakola. Nze njagala nkugambye Kampala erina problem naye abantu tebagitunuulidde. Abantu beekwasa ebintu bana Museveni kyatukola ne gwe weebuuza kutte yaani. Akwata akwatidde mu KCCA ne kooti tebakutwala mu yansi bakutwala mu ya KCCA. Nze nabaddeko mu kooti ya KCCA ne mbawangula omusango baggalawo kiraabu yange mbwewoggana nnyo nga tuli ku kisenge kyekimu ne kiraabu 15 ne mbabuuza eyange ewoggana etya okusinga ez'abalala. Why did they do that? Lwaki nabawangula omusango? Kye njagadde okukugamba njagadde otegeere ekintu bwe kikola. Njagadde okubuuza Jackson oyingidde mu politics naye muganda wange njagadde oyingire mu politics ng'omutegedde. Bw'obanga ova e Kampala paka natete ku roundabout waliwo ebinnya. Ne bw'ova natete ku roundabout paka ku boda Rwanda tewali binnya. Problem evaawo. Kakati ate nokyongera ntuvudde mu Kampala tweyongedde tutuse Masaka bw'omala roundabout wali toto n'okwata boti n'ogenda embalala tewali binnya. Ne bw'oyingira boti mu Nnyendo waliwo ebinnya olusimamu n'ebitooke. Bani abakulire Masaka? Saagala tuyombe nga tuyomba bye tutamanyi. Njagala tuyombe ng'omuntu akitegeera nti omusajja wa KCCA ekwata nakkuba oluyinga oluliro ayagala okukuba ebeere statement waggulu. Avumaganye. Walabe omusajja afumise omuntu akaso. Kikyamu nnyo okufumita omuntu akaso. Naye omuntu alina waatuuka nga ekisenge kimunyize. Nze mbanga sigenda nko mu kkomera lya KCCA enyiza okwogera ebyesimanyi. Ebinjagaza okuneesimbisaawo mbimanyi. Bentandika okwogera ku ba taxi bwe babonaabona nenjogera ku ba bodaboda bwe babonaabona sina boda sijagala nejagala. Naye nze nkumanyi njagala nkugambe nti wa boda ye muntu asookerwako kuwa transport. Naye muntu asinga okubonaabona mu Kampala nti bwakwata wa boda sente ze bamusaba $200 azikola mu wiiki 3. Kakati boda ye neemutama n'agamba n'ekiboda ekyo kankireke bw'ogenda ku poliisi boda gye ziri wa poliisi tanna mutawaana naye system gye bamutaddemu okukwata omuntu ye muteekako mutawaana. Nkugambye abakulembeze be baani? Policy makers of the city bebani. But Ragadi, I beg to differ. Jackstar. Waliwo ebintu ebimu ebibadde nga biraga an order. Kati kankuwa example. Tubadde n'embeera yaba LDU. Deliberately treating people. The president had the order to stop that. Yes. So, ekitegeeza omukulembeze ali very crucial. Ebintu bino bwaba biraba and you deliberately don't take care. Kankubuze ekibuuzo. Wali olabyeko odindako. Abantu bekansanga njagala okwebaza omulamuzi Yasini natutte olupapula olwataasiza abantu bekansanga 13,000 badde bagenda okugoba ku ttaka. Naye nabuuzizza abakulu abo era njagala okwebaza minisita Amongi ne minisita Benina Namugwanya nabatwalira ebbaluwa okuva ewa LC bagamba nti bagenda bagoba abantu 13,000 families 13,000. Ne nabuuza chairman families 13,000 zazimba mu Lutobazi nga zirina ekyapa nti ye zalina pulani y'enju nti ye bana bakola pulani y'ennyumba. Kakati lwaki twerimba kakati gweoyagala kuyombesa Museveni atakola mu KCCA. Nakubuuziza nti abakulembeze be baani nti omukulembezeewo abeera ow'Emakinde yaani West. Kakati abantu abo babadde bagenda okugoba lwaki si yabatwalidde olupapula mu system. Nina bwino empapula nzirina. Bwe oyagala bwino nja mukuwa nazitutte ne ngamba bagenda okugoba family z'abantu 13,000. Naye abantu bano baagala babeere frustrated. Babeera frustrated tebanyigira gwe banyigira oli asooka. Ate nga batuufu okunyiga kuba tebamanyi kye banyiga. Nenze nabuuzizza ekibuuzo ani abawa pulaani y'ennyumba ani abawa ebyapa. Do not blame people for other people's mistakes. Point yangu gitegedde. Nze njagala okugamba abantu bayingira mu politics naye tebamanyi kye bayingiddemu.
nze bwe nayingira natandika nga ebyokuyimba naye ne ntandika obitegeera ebintu bwe bigenda nze nkubuuzizza nti lwaki ebinnya biri wano paka enateete ani akulira awo okuva wano paka wali ye ani agamba nti kyokka nti Mwami Museveni asayiningako kapapula kagenda okukola oluguudo aba organizing mbakubuuza n'obaddamu nkugambye abantu 3,000 bagenda kufiirwa omulimu ng'ovudde ku kya covid kasita Mama Club ne bagamba teri kupakinga ku main road bagenda kuteekawo ekyuma makati g'oluguudo nga kiwedde mbadde nkyakugamba Namirembe Road yayiya Namirembe Road asaana kutta nti bw'ogamba Namirembe Road bw'ogiggala bwe wali ekisaawe kye bazimbyeko akeedi owulira abasuubula basuubula mu wino abasuubula basuubula mu kikuubo kakati bw'osuubula ebintu ebyakuloola ogenda bitika ku mutwe muwoko we gikole kuki ku parliament abantu balambule parliament nga batambula mpola kakati twetaaga abantu abayiyiza ekibuga nga basomako ekisooka nga basuubulako ekyokubiri nga bayaayemu kubanga njagala okugamba abantu kyebeebuzaabuzaako olwaleero kkiriza nti Namirembe Road yesingako ziroogi omanyi lwaki kuliko loogi yes we wali stage za bus kakati omuntu agenda kwetika ebintu abiteeke ku mutwe point ekitekesawo loogi kubanga basi wezitikira abantu bebasuubulira kati bwogala Namirembe Road oba se business y'embalala ne Kigali nawa let us talk reality tetwogera bintu byakwewaana twogera ebintu ebigenda okuyamba abantu nti abantu abali bazimbye ku Lumu Street ze wenakulira Parker View waliwo amaduuka ng'abantu basuubula bagenda mu paaka empya enkadde ne batikka ebintu byabwe kati abo bagifuula wokowe olwo bwe mmala okugula zi TV ennya nziteeke ku mutwe kuba wokowe tebakkirizawo yadde booda nsale ogenda mu paaka enkadde pointi yange ogitegedde bulungi kakati bw'oba ogenda okugoba abatembeeyi bagambe abatembeeyi ngenda bagoba naye nakoze olujja we mutundira kwati mulina ssente za mudaala tewali ayagala kubeera mutembeeyi kikufuula omutembeeyi capital kakati gwe ngo bayiyiza gye bagenda okubeera naye tonnayiya gye bagenda kubeera ate bayiyiza gy'ogenda obbasibira naye ani abasiba wali olayeko omusirikale ng'akwata omutembeeyi City Council ejja nebakwata naye njagala babakwate nga babagambye twabagamba mukolere wali Bobby Kyayima tugambira akendeeza obukambwe anti obukambwe bungi ekibuga kyaffe okitegedde eyo statement yali ya bukambwe naye teyayimbira ng'agamba president kubanga yategeera where the problem is. So let me ask you back to you. Your name has been entangled still n'ebizibu ebirala lately we nawulidde abavubuka abayimbi bagamba gwe because you access General Kayanja ne Salim Saleh mwagenda ne mulobingayo ssente z'abayimbi fraternity gy'obadde oyogerako nga tutandika okutereeza ne babawa akawumbi kamu ne miliyoni 8 toyogera bitakwatagana ng'ani yazireeta anti kyekyo njagala omanye ne babawa abambu anti kyenkugambye omanyi nze njagala nnyo saagala onyumise microphone. These are alleges and the videos you've watched them. The good thing But I want you to clear that. That's why on this category. The good thing is nze natulansi ne timu yange tuyiye ekigenda okuyamba music industry so si sente tuzimbe ekizimbe kimu nga kiri mu studio za music studio za video nga waliwo YouTube platform abantu bonna bagenda okuregisteringa nga waliwo office za bamanager b'abayimbi nga bojja boti nga bojja oyingidde mu masengere omanya nti side eno wenyambuka aba land board gye bali wenyambuka side eno sangayo CBS ngenda okukyuka sangayo BBS awo ng'otegedde Buganda broadcasting bweri naye kakati gweobeera nga oyagala kola Buganda broadcasting ng'olina we bakolera video then n'ogende katonga gye bagenda okurecordingira tape tebikwatagana kati bwokola one stop center it is the idea tubeere n'ekifo kimu nga bagamba abayimbi be Uganda obasangaawo naye kakati bano aboogera simanya bafuna sente simanya ne bakola ki abantu nga banoonya ebyokwogera ku TV omanya ebyokwogera ku TV ne ku channel zino abantu ebyababula bw'abanga takuvumya abayimbi bali mu kwevuma asobola okutunda ennyimba kakati bw'abanga talina content wakwogera alina kuyiyayo kigenda kuleeta mawulire abantu abasinga bagala likes ayagala likes naye nga anakubeera controversial nagamba Jackstar yakubiragadde oluyi awo abantu bajja kujja nnyo bagende ku channel yo but it is wrong. Let us say what is building this nation. Twogere ebintu ebigenda tuzimba so se bitukutula. What is your take on artists who tag themselves to be NRM? I'm sorry I'm using NRM because you represent it and I think you're proud of it. Yes. Artists who tag themselves to be NRM abagenda ne bafuna special treatment. One from the president, one from even General Salim Saleh, because they are NRM. Mubaddemu, we've seen King Michael, Big Eye actually bafuna obukadde batugamba 3 enta 3 zenta 3 bouncer
abo abawunsa abali ba subscribing mu NRM bewafunira deal yiwa bukadde 10 tufunye so many. Does someone need to be NRM to have a privilege? Kati kyamu mu babouncer mulimu actually n'abakuma Bobi Wine mwebali mu babouncer benayamba. Mu baboda mulimu aba people power mulimu aba FDC. Nze siyamba bya kibiina nyamba abantu banna Uganda. Bemba nyamba gwe Jackster oli cowboy wange. Sikuyimira nkosho kubwerere. Walio nyimbideko. Kati kyoga nti oyinza okufuka enemy wange wenyibide people power. Tusobole because there is something that adds us together. Hakati njagala nkugambe bw'obeera mukwano gwa Ssaabasajja kitegeeza nti gw'obeera nannyini ttaka. Oba nti bw'obeera nga tolina nju ng'osula mu garage wafuuka mu motoka. Kakati manya nti sometimes you may get lucky n'ofuna blessing. Oli mukwano gwa Bobi Wine akuwa ssente. Kati waliwo abalowooza nno nti gw'olina. Point yange gitegedde. Let me tell you, Nayali na president abawadde special envelope. Oyogedde ku King Michael. King Michael bamuweza okimanyi bazimuwa. Era he has declared it on air. Big guy the same thing. Kati akaba ki? Even Bebe Cool the same thing. Lwacha complaining. Big eye. Ata yayimba ne batamusasula za complaining ovudde kwasa. Kiringanga we nawulira nga bagamba nti abantu baba wente. Ente. Waliwo omulala agaba nti bwati omulalo agaba nti obanga osanze omutami kwagaba tebaba wanti kyogeza kugamba kyenjagadde okunnyonnyola tuleme kwogera bintu bya kusanyusa microphone na TV twogere ebitugenda okuzimba Uganda ate tuve mu kya partisan okubeera ng'ogamba nze ngowa people power nze tokola bwoti ate n'ekirala kyenjagala ocollectinga baganda bange benjagala ennyo tibobeera ng'oli mu people power n'owulira omuntu wa NRM ng'alina kyayogedde tosooka kumunenya nawulira abantu banenya zali maybe oba tebategeera kyeyayogera naye ate naddamu njagala kunnyonnyola saagala tuveeyo njagala kucollectinga abantu Jackster bajja kwogerako naawe nange bajja kunjogerako ntutudde wano abaana bagambye nti najjeyo akawumbi kamu singa mbadde basajja bano ababuguma ng'omusayi gwa bbugumu mbadde ntandikira ku ggwe nkuyoola buyoozi kugamba gwokoze programu nogamba kubanze ngenza okutuuka ku TV nsanze bizannya nti Rwagadi oyo sente yazijjeyo ku Friday banne singa mbadde n'akawumbi wandibadde tondaba ssaawa eno kakati kyekugamba it is not that tuleme kwekyaya baganda baffe Jackster kankubuulireko ne baganda bange abandaba waliwo obulamu ng'akalulu kawedde waliwo obulamu tuveeyo omanya ensonga yazali nenensonga kinjagadde oleme jjogerako credential was not of bad but it was misunderstood for me. Oyina oluyimba ayina ennyimba don't judge me. I think she was misunderstood. This is me. Endowooza yange si ndowooza okay tubulire endowooza yenewe nti nze mbadde njagala awo nkonye obukonye nga njagala kudda ku kyange kye nagambye nti Bobi Wine teyateekayo kintu kya copyright. Yeah, that is also okitegedde bulungi. It's also been a concern to me. But have I cleared it very well? Nti kugambye nti saakikola nti ngambye abayimbi abayingidde mu parliament. Banga mwalimu ne abenari. Of which ne Judith babiri omukono. Era nabakonyeeko sikonyeeko. I'm not partisan. Nze njogera ku kigendo kuyamba ensi yaffe. Nti olwaleero byonna bijja kubaawo era bijja kuvaawo olwaleero nja kuba tudde wano nja kuba nga siriiwo olwaleero nja kuba tudde wano nja kuba nga toliiwo naye njagala twogere amazima nga gakaawa teri muntu ayinza kuyisa mpale wano waggulu yadde ng'okimanyi nti empale ogikola ki oyagala jjambala oyagala kwanguwe weeno wakulwisiza oyagala kola ki tukkiriziganye nti waliwo systems tulina okugoberera nti oli bwajja n'agamba nti but I think there is a problem oli cowboy wange ne waliwo obuzibu butusobola obusootinga nga ffe so tonvuma to understand me nze singa ntandise kuvuma nsanze akatambika kuba akawumbi kaffe mu milioni 8 kubanga nandibadde nga makalira ba TV eno kikaki point yangu gitegedde nengambi naye akawumbi ke boogerako kekaliwa bwetuvaawo ti affe twabaddeyo era twabadde mu meeting ki bwetumala meeting teyagibaddemu nga tugamba nti kale byonna tubimazaawo bwe twali tuyiya akawumbi ako boogenda okafuna waliwo yibo tugenda okafuna omanyi bwe bagenda okukatimaatimamu nakubuziza ekintu nti wayinza okugenda ne ATM eya Barclays n'ogiteeka mu Stanbic n'ofuna ssente nga si visa oyinza okujja ssente ku account gy'ototereka
But Ragadi, can I say something? Tukkirize nti waliwo abajjayo sente out of false pretense, waliwo sente z'aba promoters ali zivudeyo and wrong people got that money. Mu Uganda tewali kitasoboka. Waliwo bavugire muluka ku lupanka. Mu Uganda tewali kitakola ki? Kitasoboka. Kakati nze kyeseewuunya. Gwoba badde tonakimanya. Panado awonya mutwe. Sikyo? Negwa mumire kutiya. Akutta. Sometimes some good news is there and some bad news is there. Naye abantu baagala nnyo ebibi. Baagala nnyo kutubire ku overdose. Baagala nnyo twogere ebyokuwaana obuwanyi. Chameleon coming for the same post you're going to contest. Yes. Are you scared? Are you shaken? Are you intimidated? Scared of what? Scared of what? Ngenda kweza miaka kaina abawagizi. No problem. Ngenda kweza emyaka amakumi aga. Anti ngenda kweza emyaka amakumi aga. Negolozo kweza emyaka amakumi ataano abantu abamanyi bameka. Banji. Kakati njagadde okugamba politics si kuyimba. Politics is intelligence quotient. Politics is neto tandika okuvuma. Politics is understanding and misunderstanding. But the problem to politics wetulina yava mu politics nagenda mu politics obukoli obungi ate bakoze okutuuka mu kye baagala ate n'avayo nagenda mu populism toleja nabagamba munonde bulonze bisigadde mbindekere katweza kunnyonnyola muntu bwoti njagala nkugambe kubanga Jackster abantu bajja kubuuza ennaka ogenda kukola ki ng'olina obbanyonnyola kyogenda okukola ki tubagamba bugambe nti nze gwe gayi gwe ali awo ali ku capati zadiba njagala kuwa amagezi ne gwe sooka onnonde amagezi ngakuwe Point ogitegedde njagadde tukkiriziganye ekigendo tuyamba ffenna ate nze saagadde twenyigire ffe tuli bavubuka wano we tukyali Jackster tukyeraba nnyo oba mu bulungi oba mu bubi kati ffe tweraba nze sola gamba mbu Bobi Wine yesimbyewo nnyige Chameleon yesimbyewo nnyige nyigira ki bino ebyolunaku teri kalulu kayinza kutwala myezi tomunyigirangako Chameleon kati munyigira have you met up ne mwogera wa ikyali ne Kapeka yabaddeyo gye mwabadde Kapeka Chameleon yabaddeyo tudde n'okutya akati muli mu politics gutonnategeera politics gwoyagala kunyiga kati nze kyenkugamba kyenjagadde okunnyonnyola kale mpulira abanyiigeyo banyiige but politics for people who understand how they are going to change this world, how they are going to change Uganda. Bosanga abantu nga Mwami Museveni, bosanga abantu nga General Sale ebya NRM we bagamba bo bagamba twogera banna Uganda tuloze ku NDP3 nti Uganda ogenda jikuzotya mindset egenda kyuketya omuntu agenda kulima atya so si bino bya ate akalulu si kye kikulu ekintu ekikulu whatever I am saying now can I make it practical bideme kubera bya kumatiza muntu nze kyekugamba ndi so your comrade so fellow comrade kakati enno mwe mukyali mu politics okwenyigira mugenda kwenyigira bwerere ojja kukyawa bakawboyi bo walaba mwami Mbabazi yamala akalulu yali na president Museveni yali naye mwami Sebagalo yagala okudda kuwa meya yali na president Museveni nenga message kiri wafuna nkuye sagala ogenda okulanga ati bagamba ante nakati awo ngenda okubuuliza Jajja Ragadi waliwo abagambye nti no NRM I'm sorry, I think we are talking politics and music, and our parties represent. What are you saying? NRM is playing a diversionary game. Which one? Nti mayor who is coming, Abadeko, incumbent. Bategedde Ragadi we tumuzizikawo Chameleon, etuzizikawo mayor. You divert the audience. Oyinza okugamba Ragadi abafunye bonna either. Okimanyi nti mu Buganda mwalimuko Daudi Ochenge nga mwami wa Kabaka yalimu waliwo ne gundi era okimanyi nti waliwo mwami Teira nga mwami wa Kabaka nga muyindi kyogamba nti kiki ekibafuula ebirala. Let me tell you, when we are people bwe tuba abantu tubeere n'ak'obuntu nti olwaleero whatever you're doing same bwesala omusayi bwoti gufuluma gwa red bino abantu bye boogera abantu yesterday wawulidde abantu abavudde mu FDC ne badda mu bibiina ebirala wawulidde abantu abavudde mu people power ne bagenda mu NRM wawulidde aba NRM abagenze mu people power. It is just the thought. It is just what you see. I know they were people point okitegeera at the end of the day ne mukyalawo ayinza okubawagira Arsenal nga goli wa Man U ne bamala okwekuba omupiira temwebaka mu kitanda kino kyeŋŋamba kitegeera. So life should always go on despite political basaba busabi bwe tosanga Jackster ovume kuba wa kibiina kino tosanga Ragadi ovume kuba wa kibiina kino zino kala zetunulira zino zaaliwo before us ebibiina
President Museveni yaliko wa DP. Very true. Kakati najja NRM. Kakati kyenjagadde okugamba nti bonna boolaba abaali balwanyisiza gavumenti babadde mu gavumenti badde okimanyi. Kakati bo bategeera we balina okukoma mu kulwana kwabwe. Era kyobola nti okulwana kwabwe bamala okulwana ne weewunya ng'olaba akafaananyi nga bagabi batudde awo banywa akacaayi n'ogamba ne mwana oba nze ndaba obubi bano balina kuba nga tebali kumpi. This is understanding. Okay. Yes. Bobi Wine is one of his concern is he feels umulembe tulina okufuna koko mijije emito. Kituufu. Fresh blood. Kituufu nnyo. But you've insisted on having the incumbent president as president. Era yakomawo. Can Ragadi stand and challenge the president? I think let us get a new change. If I have bwemaani n'ensonga nga 10 zensobola okuwa nze nomanyi nze byange biri straight forward era nze tebanteeka mu kintu kyakugamba nze sobola kuwaana muntu gwe sinnakuwaana. No, tewali andiisa tewali anywesa. Okitegeera nze Katonda anyambye ne mbeera nga ndi mulamu bwe mbanga ngenda okweza emyaka 50 nebaza abantu abo banfudde Ragadi okubeera emyaka gino gyonna. Si nze nga nze nebaza Katonda oyo waggulu akutte nsi nga tekuli ppira. Kakati your thought kirowoozo kyo, my thought kirowoozo kyange. Okiwulira buli omu alina kyayagala. Kyobola bw'ogenda mu restaurant waliwo menu. Twandibadde restaurant zonna tusangawo kawunga na nnyama. Naye osanga omuceere, kawunga, matooke, buli omu alina kyayagala ate kyayagala kikimuseeza. Baga kyoyagala kikola ki? Kikikuseeza. Everyone is entitled. Olaba akalulu ke kaleeta freedom. Ke kaleeta expression. Uganda freedom gyolina yakisitolaba okutte microphone eyo osobola okujja n'ovuma president yotosobola kukola mu nsi ndala ezituneebaliza. Can the next president also be the same? Anti no problem. Kakati gwe byoyagala waliwo ate atabyagala. Jagadde tubire very clear. So Ragadi toyagala president Museveni aveeko. Kakati oyagala kugenda mu mutima. Kati njagala kufuna ndowooza yo. Kubanze kyenjagala kati kubadde example ya Bobi Wine. Kyayagala. Ye kyayagala. Yes. Okimanyi nti I'm tapping into what you like. Okimanyi nti kyayagala kiyinza okuba tekifaanana kyenjagala. Olaba essaati gye nyambala? Ya yellow. Osobola ojjambala? Nsobola ojjambala. Nsobola ojjambala. N'otambula bulungi. Obunene. Ogamba obunene kala. Jackstar. Jjajja Ragadi. Ojja kweswaza mu maaso ga kamera. Kati nze kyenjagala okugamba nti lwakuba nti gweokola ku TV. Nze Bobi Wine mukwano gwange bwe twesanga tuyinza n'okugaana okwemiitinga lwa camera reasons twajja kugamba tetotudde wano ekugamba ekya kamera ne weewunya nze si kyewuunya nze kubanga nabeera dda nga ndaba anti nkunyonyola I have seen it all. Togenda kuŋŋamba kipya nti ababa era nze ŋŋamba abavubuka abato abalaba wano TV tokkiriza abantu baku blindfolding oli akugamba enze oyo simwagala era nze soogera naye Bobi Wine's thought of being a president ojogerako ki? Simbi buli omu alina okuvaayo ayimirirewo expression ate Bobi Wine thought okujja okubeera president kyandaze democracy eri mu Uganda kubanga abayagala okwesimbawo mu nsi emu bo babasiba busiki. Kakati bano bakkiriza beerawo tugende mu kalulu omuntu yenna okukkiriza okugenda mu kalulu. Do you share the same ideology with him? No, tulimu differences naye ngaera ebintu kupi byebimu. Our age range is not so far. Endowooza yange ekyukamu mu bintu ebimu ekwanze n'endowooza gye ŋŋamba nti buli omu abeere free okwogera kyayagala okwogera. Nekyendabye mu Uganda abantu tebakyakkiriza balala kwogera kye baagala kwogera. Bw'oyagala njogere kyoyagala okuwulira. Point okitegedde. Kakati awo tobeerawo freedom na democracy. Bw'oŋŋamba nakwadde example ya Zali mwani mulese nayogera emusirika. Owulira kye mugamba Jackstar nze nasoma psychology. I would feel you have a pain. Okiwulira? Naye pain eyo yayogera kyayagala kwogera nawe n'oyogera kyayagala okukola ki okwogera. Naye nze kyensaba avuuka tuli wano enkya tujja kubawo nga bwe tuli n'oluddako tubeere nga bwe tuli tetwelumba mu ngeri mbi tusigale nga tugamba nti if I have a problem I think nsobola okubuuza gaayo what is your problem. If Jackstar waliwo abakulwanyisa gy'ogenda okwesimba naye saagala bakulwanyise nga bakuvuma. Point yange kitegedde
njagala bakulwanyise nga bakulizoninga nawo barizoninge obagamba azi njagala kwesimbawo temutuyita abadongo ffe tuli bafala okukola ku tv namwe mwandize ne mulaba program bwebeera kitegeeza ndi mugezi okubeera nti abantu bamanyi kitegeeza ndi mugezi kati kano nensimbewo bwesimbawo n'obawangula kati bo bakulindako kiki kyogenda okukola kakati abantu bonna abeesimbawo abayimbi kyenabuuzizza nti bakuuze batya pointo gitegedde kati nga si mu kuvoola mu kubuuza teno e Buganda Land Board weeri tebajja kugaba ttaka ly'eggulu onakugaba things in your range. Are you getting my point? I want to be very clear. Nzisagala ebyokuwalana tosobola bimalayo munsi. Jack Stock volatandika okufuuka superstar ku TV waliwo abatakwagala bazanyanga nabo dduulu kati babagamba mwana ola Jack Story mwana atulese ebintu bino si byagala Jack Story otawulira mukubira simu tagikwata ekyo ne kinyiiza omuntu naye if I do not support what you are supporting I'm not your enemy no bwobanga owagira Man U nze mpagira Man U ne mutabani wange awagira Liverpool ne bwegamba alina ebintu byakola ajja nanjogera mu kutu abisima ati Liverpool has done nenga ntiyabira ddala eri banzita nengamba kale it's good you tell me but you can tell me from some distance point yangu kitege so you can tell me those stories but in a distance kwengamba twana problem yo rakati mwana wane bade kino ekintu kirwanako fenna fenna pena buli omu alinga nkoko enkoko girabe bera n'obwana bwayo ne buli omu ekola ki yetakulira teriko ketakulira bwana kulikamu katuba lwako kati bwe ntagenda kunonyeza kalulu ogenda kanonyanga gwe nawe togenda munonyeza kalulu naye akanonyanga ye kati abantu bano abalonda bagenda mulonda abantu abalonda bajja okulonda abalonda kamino bajja omulonda kati abantu amala bakulonda ne balindako kyogenda okukola kisanja kimwe kiggwako ntokoze maybe ne bakwongera ekyokubiri bwewawulidde nti meya akumawo Haji Nasser what came to your thought ati kyekijja mu thought yange akomewo toyina ono gano ono kuchali ya kale kyo kino inayo yakanyanga ndooza ya muntu kyeki ono yandi tulese yakista kyenkugambye tobeera na busajja ku mutima gwo no walota bana mafi naye no bakone it's okay to have an opinion ngabo ugamba opinion so I want to know your opinion when it came you're like where you were coming mundoza yenzo kuwanga yaga matana byatamaliriza mundoza toseka katiba ayenzo kubagamba bwe tunula bano bonna baagala okwesimbawo tebasomanga bwe nasoma owulira bwe tunula bano abaagala okwesimbawo bonna baali balasita sibategedde takutiisa takushakinga buwulira nti akomyewo omuntu antiisa mu bulamu bwange Katonda meye yaliko etiisatiisa ekibuga oyo musajja seya tosobola kuntiisa kati kankugambe ekintu kimu kyobaotegeera omuntu akutiisa nga abeere Katonda yakuteeka ku nsi nga tolina batule toggwako muliro okitegeera nga ndi mulamu toyinza kuŋŋamba kintiisatiisa mu nsi era terikitiisa kubanga ebisinga mbirabye okitegeera so at the end of the day let us not take politics as our lives obulamu bwaffe si politics tumusanze mu kkubo it is just one of those games in the journey yes that nitujja bivaamu tudde era ojja kusigala ku TV yo ng'olusi bakulonze wawangudde oba towangudde there is life after that tumulonza nti akalulu kyokka nti ensi egenda kuggwawo pandemic weeja abantu balowooza tugenda kufa abantu bagula ebintu bibala supermarket kumbe ennaku zigenda kweyongerayo kati tetuliwo. Wow, it has been a Jazz with Jaxa, a lengthy talk, talking the music. We've talked politics with Ragadi. It's been such a talk, a nice talk. And there's something I've picked. There's a personality I've seen. I don't remember this Ragadi. But for now, there is a person I've appreciated. Remember this appreciating. The minute to Palana, once the Suala. Karibupaka chiko sembe wa bana Uganda. But then Basava. Tulona kalute katwawula ffe tuliba cowboy tuliba chali tuliba mkwano akalute katwawula kubanga aliwo obulamu nga kalulu kawedde era idea yange ne message yange njagala okuweereza abaagala okunonda mwana munonde nalo kubanze ninayo ka art kenyizo gattagattawo ngezezaako kola obuntuntu obutonotono benfunidde ku sente microfinance benfunidde ku sente za president zagabeza abayuthi bengezeza kukulaakulanya mu bintu ebitali bimu njagala tukwatagane wamu neomanga banyiizaamu olusi byenjogera kubanga omanyi aboogera amazima Uganda banyiiza nyinza okwanyiizaamu mu nsasi enyinza okuba nga olusi
tebitambula bulungi nga mwagala bitambule naye nga nze cowboy wamwe nze chali wamwe nze muganda wamwe nze Ragadi wamwe just clear wala. What would you tell people abantu bangabe Nakuru about me? What kind of a person I think you're a very good person. Emyaka gye nkulabye a useful and useful person nti beetaaga omuntu ali open okubeera nti asobola okusharinga nabo tobadde mu ntalo tokuba bantu tovuma tojerega oli musajja mukozi so bakulabe ng'omuntu ayagala okubaawo so sagala tubidde mu pate ate ndi wa parliament era bwe nkulira ng'oli bwoti no oyinza okuba nga oli wa pate endala kyova olaba kati kamba wayo kisayogedde Mama Museveni yagenda n'amukyala Betty Kamya okubeera minisita wa Kampala ng'ate ne mukalulu bamukubye naye qualities ezimulimu zezimufudde ne minisita wa lands point yangu gitegedde wala amukyala Nakiwala owa agenda bamulaba nga alina qualities yadde nga tali wa kibiina abalala ne banyiga kumbe balibo bali kutya nationalism not localism. Kale, that is Jaja Ragadi, a legend. Of course, with all meeting as such people, it's too much talk, too much sense, and I hope you've picked something. Yes, LOC5 Nakawa, Mutula Biranga Dara, mayor to be Jaja Ragadi Daniel Kazibwe. Original. So, naimu mulabirenga dala. Mukama abatukumire, stay blessed.